kino kinkubye wala kiri kitya kiri kitya kiri kitya bantu bange oh yeah ndi mengo ono ye katikio Charles Peter Mayiga ekisanja te kyaggwaako bakyali kya myaka 8 nga tulina okufuna katikkiro omujja omulala newe kyaggweerako ne Kabaka we yalwalira Kabaka naawe bw'obutwa Kabaka nga takyesobola kujja kukola mikolo mirala ajja kutaawo katikkiro omulala n'atandika kulowooza ku bulamu bwe bubaddewo butya awonya atya obutwa obwamuweebwa kati obwongo bonna Kabaka abutadde kujjanjaba butwa geno Mayiga bw'agenda mu maaso yakibala ekintu kye bw'abanga y'omu ku abo Museveni be yakozesa obanga Museveni tabiriimu nga katikkiro Mayiga ye yabyekolera ye kennyini mbw'asigale ng'omukuza wa Ssemakookiro mbw'asigale ku ekyo ekifaaleme kukivaako paka lwali kaddiwa kale yakuba omupiira mukyamu toyinza kwagala kutta Kabaka wa Buganda ngwe ku lw'obulungi bwo mbw'okusigala nga weeyisanga Kabaka waatali kiruma kinyiga kinyiiza ate nga kinyiiriza ddala obusungu obutalivaawo emirembe n'emirembe amina ndabye akasaati kano ne kamala amaanyi yakakutte n'akawanika bw'atyo ng'atongoza emisinde gya Kabaka birthday land Kabaka gwe batongoleza okudduka emazaalibwa Kabaka mulwadde teyasobodde kujja ku masaza nga gaggalawo teyazze ku mipiira gy'abika nga giggalawo emikolo mingi gyazze nga tabeerako olw'okuba obulamu bwe tebweyagala tafiiringa bulungi kati oŋŋambo otya nti ku luno amazaalibwa ge agenda kubeerawo oba ggwe oyagala kukuŋŋaanya nsimbi mwongere okwegaggawaza Kabaka waatali mwongere okugaggawala ngeri Kabaka waffe bw'afa mwongere okufuula Buganda kampuni yammwe ey'okuggyamu omusimbi ngeri Kabaka bw'afa kuba tewali agenda kubagambako sibo kati katikkiro Mayiga yayina obuyinza emmengaawo ne Nnaabagereka tayogera tasalawo na Mayiga tasazeewo tulabye n'abakulu b'ebika tebakyasalawo abaalina obuyinza obw'enkomeredde kuba bakulu b'ebika be balina obuyinza obw'enkomeredde ne Kabaka bwe bagamba Kabaka nti kino kiba ne kati Mayiga yabakkakkanya abakulu b'ebika tebakyalina na kitiibwa tewalina asobola kugamba ku Mayiga omukulu w'ekika eyo Buganda gye tulimu ekitiibwa kyaggwaawo abakulu b'ebika abo be balina obuvunaanyizibwa ku Mayiga ne kati Mayiga yalina obuvunaanyizibwa ku bakulu b'ebika Uganda yasoba Buganda yasobera ddala Serwajjo okwota lukiza nnyinimu entannama kye tuliko kati bajjajjaffe abataka b'obusolya be balina ekyenkomeredde era be balina okusalawo okwonkomeredde ku Buganda kye bagamba nti kino kibe ne Kabaka taddamu kati olwaleero Mayiga yabafeebya tewali mukulu wa kika n'omu asobola kwogera kuba bonna abaliko tebeeka kasoba ye mutuufu ate bwe nnayogera ne banzija ku kafo kano abatuufu abaali balina okubeerako abaddala baabazannya wantu dribo dribo ne babasuula ebbali ne bateekawo abaabwe kiruma eggwanga lyange liggwaawo ndaba nga sina kye nnyinza kukola wabula sijja kusirika nja kukola akatono k'ensobola paka ng'eggwanga lyange literedde kinnuma okuba nga tulina abakulu b'ebika ab'ensowole nga bo ogwabwe gwa kubendingira Mayiga mu kifo ky'okubendinga Mayiga omukulu w'ekika omulimu gwe gwa kubendinga katikkiro kuba katikkiro talina buvunaanyizibwa na buyinza nabumu ku mukulu wa kika tebuliiyo naye olwaleero bonna bagamba kimu yessebo yessebo Kabaka waffe baamulwaza baamuwa akatwa kanyoka wulire abakulu b'ekika tebasobola kutuula mu lukiiko lwabwe olw'abakulu b'ebika ne basalawo ekintu kyonna ku bulamu bwa Kabaka kubanga Mayiga yabamalamu amaanyi bwe bagezaako okubanga batuula ng'aleeta emmundu ate yasoma emmundu okuba emmundu tulabye ensi yange ennuma eggwanga lyange erinnuma tunaddukira wa tunaabeera wa ani anaatutaasa ani anaatusuula omukono anana atuwe ebyokulwanyisa biri bizisa busolo tuzise obukundi bw'abasajja bana bali mu kuwamba ensi yaffe kuba kyekiddako kino nkyogera mu lwatu mu lujjudde nga sitamidde nga sinyweddeemu sikubiddwa
Buganda okuterera ne Uganda okuterera tulino kwate mundu mwagala temwagala. Bwetunabanga okwekalakaasa tekusobose kuba banna Uganda sisuubira nti baneekalakaasa. Bajja mpola mpola tukipange tukisindike mpola mpola. Nenga gye binaggweera tulina okwesuulamu akambazuulu abantu bana abamu tubakwate kufundu kululu tubakoleko zi ambush tubatte misana ng'ensi eraba. Museveni tulina omukolako ambush tumutte misana ne mukazi we ne mutabani we ne Mayiga. Mbabanga abirimu ebyokufuula kati Kabaka waffe bw'ati. Kuba buli gy'ogenda mbakulu b'ebika bagamba gundi y'alina okuba omukulu w'ekika kya wano. Omusango gwalemerayo Emmengo twawaba naye tegusalwa kubanga Kabaka mulwadde. Kabaka y'alina ekisaawo ekyenkomeredde. Ate abataka abantudde ne baluŋŋamya nabo munnange msowole kati balinga abaafuna omulimu. Kinnuma okubanga eggwanga lyange lifeebeezeddwa okutuuka awo. Buganda yali ey'amaanyi okuva edda nedda. Tusigadde kiyimba buyimbi. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naye nga tekikyaliwo. Kinnuma era ndowooza buli lukedde buli kiro buli ttuntu w'embeera ne mpulira nga amaziga gampitamu. Naye solution ejja kufunika nkimanyi. Essaawa yonna tujja kufuna ekituufu eri abantu bano abefudde bannaggwano mu ggwanga lyaffe. Toyinza kudda ku bulamu bwa Kabaka n'obuzannyiramu. Kikyamu ggwe kuba oyagala okubeera Katikkiro forever. Kikyamu n'oyagala mbu okuze omwana omuto Ssemakookiro waali kuliranga era ggwe byobbye obibbye. Olaba mu bba kati nga Kabaka akyali mulamu nga mulwadde. Tulabye n'abasajja abalufu oba baavaawa. Obuyinza bajjajjaffe n'amaanyi bwe baalina byalagawa. Bano twabazaalawa. Gyegyo emisaayi gye twatabikatabika. Notandika okuwasa abantu ab'ensobi abataali mu musaayi gwaffe. Ensi eyaffe n'eggwaawo. Buganda simanyi oba eriddawo. Tulwane oba tunaafuna nsi mpya gye tuyiteeka Buganda empya. Naye nga luddawa wano weewaffe. Wetuino okulwanira n'okuuka ejjembe mpaka nga tuzizaawo ensi yaffe Buganda nga bwe yalina amaanyi gaayo. Bangi baagezaako kuwamba ensi za bannaabwe naye bannansi bwe baayakaliramu ne baddamu nti tulina okusigaza ensi yaffe. Abaali baziwambye badduka ne wano tujja kukikola. Abawambye Buganda bajja kudduka. Ndayira oluvannyuma ga nnyaba nzaala omuzira kkobe ow'emmere mujja kudduka. Buganda mujja kugireka. Kinnuma ebigambo bino mbunze Kabaka Mayiga n'otunuulira emboodooli mbu Buganda nabuwamba temuyina kyakkola. Muyina okujja mu misinde abaana bange bayina okusoma n'owulira ng'ofa ggwaawo n'owulira ng'amaanyi gakugenze n'owulira nga tokyeyagala n'owulira nga weekyaye. Lwaki Buganda yange ekuswala okutuuka ku kino? Lwaki bino bibaddewo ku mulembe gwange? Bino atisti byandibaddewo nga siriiwo yewe mbanga wendi. Nina okulwana mbirwanyisa ekitiibwa kya Buganda kiddewo. Jjajja yannyumiza. Buganda yali y'amaanyi era Buganda y'amaanyi. Buganda yali yakitiibwa era Buganda yakitiibwa. Buganda ya kilinnya ensi yonna emanyi Buganda era Buganda erina okusigala bw'etyo. Buganda eba n'omukulembeze nga ye Kabaka. Buganda erina okuba ne Kabaka waffe. Tulina okulwanira Kabaka Donald Muwenda Mutebi owookubiri oba tutya oba tutya. Buli Muganda wenna gy'oli situka ku lwa Kabaka. Bano abali mu kubuzaabuza ensi yaffe siba wano kuba toyinza kubanga wazaalibwa wano n'okola bino n'oba musanyufu nga Kabaka mulwadde. N'ofuna amaanyi agategeka birthday lani emisinde kuba ofuna esente nga Kabaka mulwadde osobola okufuna aga amaanyi. Binnuma binnuma manyi nammwe bibaluma naye tufube bijja kugwa. Ayi Katonda kuuma Kabaka wange.